Abaganda bagamba Lwoyagalizza Muka kitaawe lutta Nyoko. Olunaku lumu mu kyalo eyo waliyo omukyala nga bamubba nnyo emmere mu lusuku ne bamumalako emirembe g'emazima, ate nga ye yali asinga olusuku olulimu emmere ku kyalo ekyo. Ne bagezaako okunoonya ababbi ne babula, ne bagezaako okuteega ababbi ne babula. Naye nga n'abantu ku kyalo kwonna bamusaasira bagamba bambi mukazi wattu. Omukyala ono yalaba kisusse n'agenda ew'omusawo ow'ekinnansi ayiye amagezi gonna okulaba nga bakwata omubbi amubba emmere. Omukyala ono n'agamba omusawo, abantu b'oku kyalo banzibye nnyo ate n'abakoowa. Ekyalo ekyo mpulira nkikooye bamazeeko emirembe. Omusawo n'amugamba eddagala lye ngenda okukuwa litta bussi era omuntu oyo mujja musangawo wabbye ettooke ng'afudde nalyo. Omukyala n'amugamba saagala kumanya, nakoowa abantu b'oku kyalo okwo. Omusawo kale ateekamu bigali nga bamuwa ddagala nga bamuyira w'alikola nga agenda mu lusuku. Waayitawo ndowooza ennaku nga nnya n'awulira enduulu saako emiranga. Awulira bambi afudde, omwana w'omukazi afudde bambi, woowe yaaye. Gye yali n'abiwulira n'asanyuka. N'ayita akabaala okumpi n'agulayo eccupa ya walagi. N'ayita mu kkubo ng'agenda ku lusuku lwe nga wanya ng'agamba banziba obwedda kabakirabe. Naye nga buli wayita abantu bamwewuunya bwewuunya bagamba ono kyayogera kakimanyi. Agenda okutuuka mu lusuku lwe ng'omuntu gwe bakaabira ng'omuntu afudde. Bulijjo omubbi amumalako emirembe nga ye mutabani we omukulu. Era awo omukyala naye teyavaawo n'azirika ne mutabani we teyamuziikako. Kyakuyiga ki? Oyinza okwagaliza omuntu ekibi naye nga tewali nsonga y'amaanyi nga tulina na bukakafu lwaki omuntu oyo omwagaliza ekintu ekibi. Kyekiri nti Lwoyagalizza Muka kitaawe lutta Nyoko. Omukyalo ono yalowooza abantu b'oku kyalo be babbi be bamumalako emirembe. Kumbe omuntu owuwo ow'omunju yamumalako emirembe. Tulowooze nnyo nga tetunayagaliza bantu bibi be tulowooza abaatukola obubi. Oba oli awo ensi eyinza otwanguyira. Kyagala bamalira nnyo obudde ba mikwano. Era mba ngenze alina amagezi akategedde. Mubeere bulungi. Mweraba. Mutindo TV, the best online TV.